Abantu bangi bakozesa nnyo enjogera egamba nti omukwano gukira oluganda oba oliawo nga balina ensonga zaabwe wabula ku poliisi ya Kampala Mukadde gye tusanze ab'emikwano babiri nga bali mu kusoberwa oluvannyuma lw'omusajja okudduka n'omwana wa munne. Mbonaabonawe nti aziyali nnyambe nayogera ewali omana ngene ziramu ne mulaba bannange. Godzilla yanoonyezebwa poliisi ya Kampala Mukadde oluvannyuma lw'okubulawo n'omwana w'emyaka 2 atali wuwe. Banaye munsaasire. Omukyala ono Amina yagenda n'awamba omwana wa Margaret Kizza ng'ono mutuuze wa Mukisenye n'amutwalira muganzi we gwe yalimba olubuto. Okusinziira ku Kizza yali ali mu kuweereza emmere nga bulijjo Amina gye yava n'amusaba ku mwana we naye teyamufaako olw'okuba yali ku mirimu gya bakama be egy'okutambuza emmere. Amina nnali ku mulimu. Mu kubeera ku mulimu nga ngenze kkola. Omwana n'afuluma n'agira wali we wali garaji wati omwanange we namuleka nga atudde ne nfuna kasitoma angame mutwalire emmere ne ntambula ntwalire kasitoma emmere ngenda okudda ng'omwana avudde bamugyewo ne mbuuza kubaalikawo ne mbabuuza omwana mmulabyeko ne baŋŋamba Amina atutte omwana ne nnindalindako ne nninda omwana teyalabika. Kizza agenze maaso n'atulambulirira nti Amina abadde n'omuze ogw'okusitula ng'omwana we n'amugulira n'obulabolabo era ng'ekyokumumulekera abadde takyemulugunya. Ku mulundi guno olwamututte kyamubuuseeko okulaba nga tamulaba nabo kweka okubira enduulu mu b'obuyinza basobole okubayamba okukwata Amina. N'essaawa ya leero ntambudde poliisi mpulira nkooye naye sifuna buyambi. Saba yenna asobola okuntaasa annyambe nsobole okuddamu okulaba ku mwana wange. Kubaya mvubuka bagamba gyalina nkyabulidde abasirikale abalina omutima ogulumirirwa bantase bampe omwana bantase bafune omusajja batuwa omwana byonna bikyagaanyi. Ekisinga okuluma Kizza nti okuva omwana we lwe yabula ku lunaku olw'omukaaga tewali amuyambye nga ne bw'atuuka ku poliisi bamugobaganya bugobaganya nga bw'atayambadde masiki. Bwe nnajja omusirikale waliwo omukyala gwe twasanga ku gundi ku kawunta naŋŋamba muddeeyo temulina masiki kuba nanina n'abanoonyerezaako ne wetugendayo gye bali naŋŋamba mugenda temulina masiki nyinza nabbayingiza mu kkomera. Ono wakati Miranga asabye abazirakisa bamuyambe asobole okufuna omwana we. Ntaasizza gavumenti ennyambe yenna asobola okunnyamba ng'alina omutima ogulumirirwa ogw'ekizadde mbadde nsaba bantaase nzinemu okulaba ku namulindwa obanga mulamu obanga mufu. Baba tuze mu Kisenyi bavumiridde nnyo ekya poliisi okubasaba ssente ez'okunoonya omusajja kyokka ng'olwazibawa tebalina kye baakolawo. Poliisi oluwulidde ebigambo by'abatuuze n'essalawo okugenda ku mwala gwa Nakivubo okunoonya Godzilla kyokka n'atalabikako. Bagenze maaso ne bakola ebikwekweto ne bakwata omuvubuka agambibwa okuba mukwano gwa Godzilla abayambeko mu kunoonyereza. Ako ogendayo ndowooza yatulaba nayingira mu mwala. Poliisi esabye abakazi okukomya omuzigo gw'okulimba ng'abasajja abaana nti kye kibaleetera n'okubba abaana abatali baabwe. Omuntu ajja nakusendasenda nti banakulimbalimba nti jjangu obampa omwana ngende ndaga ebbaawo wange mbadde mulimbalimba tomanya omwana wo bajja mutwala bajja kutwala omwana wo batwale eri tomanyi emikolo gye bayinza okumukolako. Namujuzi Rebecca, Kura Top TV, Agocha.